omudomezi wejjere okuttaka Lt.Gen Kayanja Muhanga ngali wamu n'omudomezi w'ekikwekwetu kya Suja Meja Jeno Deco Lum wamu ne bakamanda ba FRDC abamadala ag'enjawulo basoose kusisinkana kutema mpenda butya bwe bayinza okumalawo obubinja obutono oba ADF obukyasigaddewo ensisinkano y'abannamagye bano abamadala ag'enjawulo ebadde ku kitebe kya sekita yokusatu mu kitundu ekyekaluluma oluvannyuma Meja Jeno Deco Lum akulembedde mu Lt.Gen Kayanja Muhanga n'amutwala mu kifo awali enkambi ya ADF e Kalivuli ku kisaawe basanze bannansi ba Congo nga bamulindiridde mu bungi. Bakira buli akwata kazindaalo yeebaza amagye ga UPDF olw'okuleeta emirembe. Kwa niaba ya Nzanzu Kasivita tunawapigia asante UPDF na FARDC hata na services zingine za la police wasaidie kurenforce tena wa militaire wa kwetu. Na raforo wakati iliongezeka kwa, ni kwa leo ndio tunasema kwamba hakika tumeona sasa tena hakuna gisi. Mjue kwamba tumekuja hapa kumalizia hawa wasiwadanganye na tunaenda kuwamalizia. Nasikia? Bano basindide Kayanja na kuyabwe je bayita munga ADF batulugunya omuli okutta abantu okuwamba abaana abato wamu nokabasanya abaana abobuwala. Tumia majeshi mingi hivi zoe na acha watu waliisha ingie mu wabula omudumizi wajiri okutaka Jeno Kayanja Muhanga wamu na adumire bikwekwetu bya Suja bagumiza bannansi ba Congo ng'amagye ga UPDF ne FARDC bwe batajja kusirikiriza mundu okutuusa nga obubinja obutono bwonna obwa ADF babutudde ku nfeete. As you were very well know, all this area Mwarika Valley was controlled by the ADF. It was controlled by the ADF. They were even collecting taxes from markets here. But since then, after defeating the ADF here in Sector 3 in Mwarika Valley, the government, the DRC government found it good to start constructing a road right from River Semuliki. Ebifo muli Kaluruma, Chavinyonge, Chondo, Isale, Kabasewu, Museya, Mubushika kuno bitabenkeddemu emirembe kati, oluvannyuma lw'amagye ga UPDF ne FARDC okutuula ku nfeete abayeekera ba ADF. Jeno Deco Lum alabudde bannansi ba Congo abakyakolagana abayeekera okwewaayo mbu obuyinza nga bukyali okwewala ebinaddirira. Tunajua na tunaelewa kwamba hapa Isale Hills, kwamba Butembo, kwamba hapa Karuruma na Museya kuna watu wengi wanafanya na ADF. Hiyo tunajua. Sasa kama nyinyi hamtatuambia, nani atatuambia? So lazima mtuambie. Tunajua tukianza kushika wale wabaya mtasema wa Gande na FRDC wamekuja kushika watu yetu. Sasa nyinyi ndio muje mtuambie. Mkishatuambia basi tutawachukua kwa serikali iwachukulie hatua. Kati amagye ga UPDF ne FARDC bakola ebikwekweto mu buddo obw'ekiro nga bayiga obubinja obutono bwa ADF obukyasigaddeyo obudumirwa Abwakasi ne Sheikh Umaru. Nze Haruna Mtesa Asira munda mu ggwanga erya Congo. Yes, calm down. Where are you?